Kituufu ddala buli afuna enseruzi era asatta ntulumba. Naye ate nze nnyinza ntya okutanula okutta empomo okufaananako ziwooma maba amira ku g'ennyanja. Ekituufu ekirungi kiraga abantu ate ekibi kyatuukirize kuba akayaayu bw'okaatula erinnya keekuba nsiko. Ddala bajjajjaffe baateranga okubeera nga ebika byabwe oba emiziro bagyeyita mu ngeri nga gye babanga baagadde, naye beegenderezanga kuba byabanga n'amakulu amalala ebimu. Okugeza bw'obeera nga weddira nseenene gwe n'ogamba nti nze omuseenene, gw'obeera mutuufu. Naye waliwo omuntu okugamba mbu nze omukima, mbu nze omunyonyi, omunyonyi ebeera nkoko. Mwe baganda bange abeddira endiga n'osanga ng'agamba nti nze omuliga kiyingi. Kikyamu, kubanga omuliga ate ye musajja ateeyinza mu nsonga ziri ze mutegedde bannange. Omuzirandiga kiwuuwa, omuzirandiga kyaka, kateete, bbosa, mpungu n'amannya amalala aga Likey.